Abatemu abatannamanyika balumbye amaka ku kyalo obulimi ekisangibwa mu Town Council ye Kakire mu disitulikiti ye Wakiso ne basanjaga omukyala amanyiddwa nga Teddy Nantongo ow'emyaka 37 n'omwana we ow'emyezi 3 gyokka ebiso ebibajje mu budde. Teyakubye ndu, teyalekanyeko nti wa mama gundi mu nyambe. Twalabye mulabika era tugenze omwetegereza luvannyuma kubuuza bakazi bannaabwe bannange ono mukazi ki. Ngabamutemye ekintu kino kigudde kuno. Bone bamumutegeerera ku nviiri yabadde yakakola enviiri z'ennaku ngasa. Omu ku baliraanwa kubo Andrea ategeezezza nti yawulidde omwana ng'akaaba bw'ati kwe kufuluma ne tochi okugenda okwetegereza nga bannaabwe batemuddwa ekyabaleetedde okukuba endolo eyakuŋŋaanyiza abantu. Nze okuvaayo okuwulira nawulidde mwana ng'akaaba n'akaaba bw'asirika akaaba bw'asirika. Kyanvudde nebuuza kunze waayi mbuuza omukazi waayi kunze waayi kikibaana kyabakaaba kuyinange mbawulira bweru kwekusooka mu kukuba bweru nasoose kukuba bwenti ebbali bwenti kati mukumalayo nenkiwumuliza waliki wano wedda we mpulira ekikaba wendabye ekintu kwe kulaba omukazi ng'agudde bw'ati alina akaana ku mugongo kwe kubuuza omukazi n'omukazi nga tulina yansemberedde n'ajja ku mugongo gwange nenaalingiza okumubuuza kakana kani. Omusasi waffe waatuukidde mu kifo ekyo ng'emirambo gyombi gitwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro e Mulago naye nga wasangiddwawo ekitaba ky'omusaayi mu mulyango we baabasalidde. Bayinza okuba baabaze omwami ng'atutte ebibala ne balyoka bajja ne beeyambisa omukisa ogwo wo omwami nagezezaako okubuuza tiyabaddewo. Kuyita abaana kozi topapa kuyita abaana bujja bayita bapaaluuka ebweru bansaawiko obwana bonna babusaawi. Tuzidapo ne tuteka mwaka nyolo muluji nziramu ne mpalampa wagu nayo konzo ba waliwe yetale bweru nga batuulidde twogere kisina gwira. Kigambibwa nti abamuse bamulumbye matumbi budde ne bamutegeeza nga bbaayi yabadde agenze ku safari bwe yabadde agudde ku kabenje nga bamusaba aggulewo abawengoye kyokka olwabadde okufuluma ne bamutemula. Ensonga emuviiriddeko okuttibwa ekyatankanibwa naye nga kiteeberezebwa nti yandiba nga yeekuusa ku nkaayana z'ettaka ezibaddewo. Ssentebe w'ekyalo kino William Katerega asabye gavumenti okuzzaawo obukiiko bw'ebyalo olwo abakulembeze basobole okumanya abantu abapya ababa baze mu bitundu byabwe. Tufune obukiiko bwe byalo bujjuzibwa ku bitundu kubanga abantu bava gye bava ate ne bajja mu byalo nga tewali namubuuzizza wa gyavudde kiki kyakola ku kyalo ne babeera ku kyalo nga beetwala bwetwaze ensi efuuse ya kwetwala. Tukoye eggwanga ery'okubeera nti buli muntu kyetwala waali. Yakulira poliisi ya Kakiri ASP Charles Magola asabye abantu okukolaganira wamu ne poliisi okumalawo obubenyi bw'amateeka mu bitondo. Buli omu alina information yonna yonna gyawulirako. Polisi y'olwaleero size polisi ezaaliwo mu biseera biri nti bwenaatwala information okugibuulira polisi ate bajja kunkwata. Abasabye okwewala okutuuka mu bifo awagudde obuzibu naye batamye ku polisi mango eyanguirwe mu kunoonyereza. We tuviiriddewo ng'enteekateeka z'okuziika zigenda mu maaso. Kizawire yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.